bakadde bange mwennaabali wano Sheikh Tamusuzu ono yeyandigiriza embuuza n'agamba Sheikh ab'ebitiibwa kadde waffe Ssekiboobo ba TikTokers ne ba YouTubers bannamawulire mwenna abaami n'abakyala wagasseeku bannamawulire ne baki nebambega assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Abigirize embuuza empya wekaagaizi bannamawulire ne baki n'omwana waffe Janati oyo simenye ebigambo byo webale tuwadde okuwadde nsaba Allah agikirize ate era ajangukule. Nja kutandikira ku nsonga yo kuba zino ez'abantu z'abakulu. Isima w'abadde ateeka ku fiizi teweemenya abalala bonna bakoma awo ze nja ziteekayo mu bbanga omulundi gumu. Wekalisoma kola kwa kusoma nga bwe kufaayo tolamu butoosi mpaka bwe zirikendeera. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wa lillahi alhamdu. Wesoma busomi nga tutuulako butoozi mpaka lw'olutuuka ng'ogaati kati dadi nkooye okusoma kubanga gwe ky'okuweerera katala gye tuli. So nsaba Allah omwana wa ffoono Isima gwe yajja akutteko. Nze nyina ttiimu nnene ate nyinza okuba sijosupaisi nyinza okuba njogeddeko bwogezi naye bano basentu ng'abali wano kakati yatayinza okugamba eza shopping zonna nzikozeeko nze bizinesi taddeyo kakati kukuliga nti nkooye w'okoma nga we tukoma mpaka bw'oligenda amiina ya rabbi Mungu akwatireko. So ffe tetukubanja kusoma naye omukwano ogw'okwagala ku nsi gw'osaba Allah akunyweza akukuwe okutambulizaawo ate otambulire mu ddiini Allah gy'akusiimidde obeemu ate weebale nnyo okwagala mukaddewo. Nsaba Allah byonna abikuwe akuwe obulamu obulungi nsaba ne basseeka bongere okusabira gwe ng'omwana kuboli yeeyama okulabirira n'abeera naye ng'omwana we kakati ekyaffe kyakutandikiraawo. Bino byonna ebyaffe inshallah nsaba Allah akusereme obwangu. Muwala waffe nsaba oddeyo owetuulire tofaayo by'obadde osuubira byonna mu Isima tuyinza obutabituukiriza naye ffe tujja kukola naawe osanyuke ng'abaana baffe bwe bandisanyuse mu nsi eno. Eri bakadde baffe mwenna enkoko njeru nsaba okubeebaza mwenna abakuŋŋaanya olwaleero era nsaba mwekubireko mu ngalo. Isima bwe yafa ennaku ana eziyise kato yali tamanyi tinaye ajja kuba mufu naye Allah n'akugezesa n'abantu bo abafaananako bwe bati mu bbanga tono nnyo era nnyina ganti Allahu akbar ate ne tukakasa nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu atugambye nti yeye yatonda okufa n'obulamu okufa kya butonde oba okusirika nga Sheikh bwagaye kya butonde kakibe kidduka bakikola naye kituuka n'ekisirika. Era ne bagamba wano tituleetere emmotoka gye baakola mwaka gwa 1927 osobola okuleeta ekipampagali naye nga tekisobola kutambula kubanga kyatuuka kabiba ebyuma nabyo ne bikola ki nabyo ne bisirika. So Mungu yagambye mu Qur'an nti a'udhu billahi minashaitani rajim bismillahi rahmani rahim Al-kariyatu mal-kariya wama adraka mal-kariya yawma yakunu nnasi kalfalashi lmabithur watakunu ljibalu kalihimi lmanfush. Ayogera ku lunaku luli lwaddamu ng'ayogerako
nti bajja kwebuuza nti kiki kino ekigudde ku nsi. Abantu boogere kino ekigudde ku nsi kiki kino. Mungu lwaligenda okubulungula ensozi ziti zonna, abaalaba kwasi kwekeya ettaki, mwenna mwalaba ku Mungu kyasobola okukola ku nsi bw'aba ayagadde. Kubanga singa obuuza bannasayansi nti ki ekyaleeta kino era ki ekiyinza okiyimiriza, bonna basigala nga bagamba nakyo kalabite, meaning tebalina ansa. Bandiwoniza abantu, bandikoze eki, naye osobola okitangira? Ku byayogera Mungu byayogerako ebigenda okumaliriza ensi eno, byebimu ku bigendo ginyenyo giteeka wansi. Eriyo ku ffe ffenna ow'enkomereddeyo okumanya taliiyo. Yagamba nti nze musaasizi, nze musonyi ate nze mulungamya. Yalungamya oyo gw'aba ayagadde. Lwaki bwe tujja wano tubuulirira nga tugamba abantu ebirungi ebiriwo? Beegombe kye tubagambye ne neeyisa yaffe. Osanga bayinza okusiima nabo ne bagoberera enkola yaffe. Kyekyo lwaki tetulimu abo abakkaanya n'abo abagenda nga bavvoola enzikiriza z'abalala, yadde okubakkakkanya. Era ffe tekujja kutusanga mu abo ababuulira nga bakkakkanya oba nga bavuma enzikiriza z'abalala. Era nnyina mukwano gwange yambuuza nanga nti, waliwo omusajja yali avumanga nga nti ndi mukafiiri, naye n'atakimanya nti ndi musawo, nga musajja musiraamu nnyo gyaga nti imaani ye bw'ogikebera teriiko kantu konna. Naga abakafiiri abo tebategeera ba mu jahannamu. Mungu n'amugerera n'alwala. Bwe yalwala obulwadde ng'anoonya kutaasibwa kuwona, ne bamuleetera mu kanzu ye bulungi ate era nga musajja mumanyi. Bagenda okumutuusa nga bamuga nti dokita agenda okukolako yoyo dokita Zirimala Fred, ng'amutunuulira bw'ati ng'amuga nti yeggwe wuuyo kye obadde ogamba ki? Ti mukama wange nsaba ontaase mpone. Naye nga buli bwe yali ayirimula ng'agaa oyo mukafiiri ye wagenda mu muliro, n'amugaa nti naawe obulamu bw'ensi obwagala, mbadde mmanyi gwe seeka oyagala bino tewandibyetaaze, wandisomye busomiddwa noona. Teriiyo muntu atalina kirungi ku nsi, era mulerekeraawo okulaalika ku bannaffe jahannamu kuba simmwe musalawo. Mukirekere Mungu. Ku nsi kuno kuliko Allah. Allah gy'ali tatufaanana, tanyiiga. Yagamba nti ye musonyi ate ye mulungamya. Mulekeraawo okusalira abantu emisango kubanga simmwe bagolokofu abalongoose ennyo. Singa bwe mwali, singa nammwe mwemalirira nga temulina buyambi bwa muntu mulala, bwe mukolaki? Abasajja abaazuula okukola essimu eyo n'amaloboozi kwe batambulira sibabangako basiraamu yadde baseeka. Naye buli bye mwogera mugankwata ku kamera eyo biweereze. Naye ng'omusajja nnyini wa kuzuula algorithm gye muwulidde eya Android n'eya Apple gy'oteekamu application ne aggregate nga by'oyogedde n'ebiweereza mu kifaananyi kyo, okimanyi nti tabangako seeka? Naye ku ssimu gye yakola kw'otambuliza ddaawa.
kuleetera yo seeka eyasuula emirongooti bwe gitambuza empewo eno ne gikuwa amaloboozi. Oba osobola okuleetera yo seeka eyasuula amasannyalaze naye uliwoddayo ng'ogamba eriyo omusajja omujeemu ajja kugenda mu muliro nti ye yeyazuula amasannyalaze wamugumulaalikako ddi. Tuleke kwetuuma bintu bya Mungu na kumuggyako buyinza bwe nga tukyali ku nsi. Rolo yokoola mu surati al-Bakara aya 2:5-6 Mungu agambye temukaka abantu kujja mu ddiini mubasikirize kubanga nze musonyi nze musaasizi era nze mulungamya. Nkubiriza abali wano mwenna Kurani yatakutwa mu Luzungu ne mu nnimi ezaffe z'osobola okugirabirako ne ku intaneeti kweri. Siti asinza okwogera Oluwarabu y'asinza okugitegeera. Mugende mugyesomere ebirungi byayo mu ebiri. Ffenna tusobya mu nsi teri yatasobya. Era nnyina kwe nabuuziza nti waliwo omusajja omu yajja n'ambuuza naye nja kubuuza kubaseeka mmwe bamanyi. Omu yantuukirira n'ambuuza n'agamba nti mbadde Yokaana ne nsiramuka kinkakatako okukyusa erinnya lyange. Nze mbadde John Ssegujja nsiramuse nzikiriza nti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ntudde shahada kyakatalanza okukyusa erinnya lyange neetegeka erinnya ly'Obuwarabu. Mujja kunyinyonnyola waawo nze mbalekera questions mwe munyonnyole public. Oba abadde erinnya nga bamuyita Musoke Kibuuka kwe kaba bakuyita Kibuuka wano mu Buganda Kibuuka yali ki? Ye ki? Kwe kasinza kubeera Abdurahmani Kibuuka nti bwe nsigaza erinnya lya Kibuuka mba ndi musamize. Muwe yimu nga erimu erimu hikima. Era ng'omusajja bw'asemberawo mu mugamba weesembereza balyo bafaananye. Teriiyo nannyini kumanya ate era oyo yennyini omusanga nga bw'omubuuza ganti nze matovu ow'engabi naye gwe omanyi yavaayo okubbula ekika ky'engabi era mu kiseera ekyo ow'engabi yali asinzaaki gw'engabi gye weenyumirizaamu. Lwaki tojejjaako nabyo? Noganze Abdul Fattah Al Minyaru Al Baga manya g'Abawarabu baaliyo era nga boonoonyi nnyo mu mulembe gwa jahiliya naye ng'oli bamuyita Umaru bun Khattab nga lyerinnya lye Umaru mutabani waani naye nga tannasiramuka yali mukambwe nnyo ku sayidi eyo. Era mu byafaayo ebimu birowoozebwa nti y'omu ku baali baakola ebikolobero ebinene ne bakka nti waliyo n'omulala bamuyitanga Khalid bin Walid naye bwe yamala okusiramuka yakola buli kisoboka n'asaasaanya obusiraamu. Era nabbi n'agamba nti Khalid bin Walid bwe baali bamwogerako baga nti anta saifi ma asuyufi la kitala mu bitala byani abamwogerako naye kakati kinkakatako nange okweyita Khalid soogera ku mukadde wange ambasada siinza kubeera lubegagana afa nembeera nga ndi musiraamu kisoboka
obawe nkere nja nengoro rugoye nga nduamba temurubugo matirio back close silu salidam kakati abono usanga nga wairimu efana na kovu ebyo nakafuwaza abantu oli mukafi yono mukafi kakati chokola bworwala wejjanjabe eyazura empeke kuyamba okuweweza obulwadde obwa mukenenya shefi bwogenda mu kyuma ekibukakasa mulabo eyakizuula shefi ettiini eri extreme ekanga abalala si nnungi twagaze bantu kujja gye tukola ki sekibooba nkusiimye nnyo nti ogambye oyagadde enjogera yaffe kubanga egenda ekusendereza ekusendereza ogenda kuyingira era nze olw'okuwangala n'abasajja bange abamu abakaliiga oliwa situka ono yazaalibwa si musiraamu naye olw'okuwangala naffe obusiraamu bwa bumazeemu emyezi ebiri tukole ebirungi tubabuulire ebirungi tubaagaze ebirungi bo bajja kulaba obulungi obuli mu busiraamu you have no right to judge anyone you have no right kubanga mujjukira ekyafaayo ky'omusajja eyatema n'asembayo ng'amubuuza nti naakamala okutta bano naye bwe neenenya banansonyiwa nti n'agaa naye kaŋŋende naawe ate oba tekiina mugaso waliwo alina obukakafu mu byafaayo by'oyo nti omusajja yasoma yatuula shahada naye kye kyamukakatibwako ekisembayo yokaana amaze okukyuka wuuyo tugezeyi yokaana akyuse bazadde be si basiraamu eri etuwa egamba nti rabbi gafiriri wali walidayya warahamahum kama rabbawna agisoma oba takisoma nzirayo asoma nti aye alla kolaki nsonyiwanze ng'omuntu ne bakadde bawange bombiriri nabo bakola eki obasaasire nyina ne kitaawe nyina mangadaleena kitaawe jakobo kakati ye bwatuukawe yagibuuke atahamuruuna nansa bilbiri watansauna ntusaku wantum taatiruuna likitaaba mugamba bali okukola ebirungi naye nga mmwe temubikola you've become judgmental don't ride on emotions nasangako omusajja omu nga tugenda kuwumula ne mugamba muganda wange tutambulidde mu nnyonyi y'emireti banyiniyo baki neyanziza basiraamu si bwe kiri ne mugamba tunula wali bamaze okusoma edduwa ey'okututambuza obulungi ng'omubaka bwe yagyogeddeko naye ne basooka ne baleeta omwenge bwe nogaa tesinywa bali ne batugabula naye nga sente eziva omwo munna bwe bamala osikuŋŋaanya bwe bamala amagoba bwe gavaayo balina foundation ze bakwatako ne baweereza n'emizikiti ne bagizimba ezo nga temuzizira bannammwe banna tebaso ayimirira ku musindaalo agamba ati nti nawulidde ti saudi arabia nti okulagana n'omukafiri amerika kyogere oteekeyo visa yo olabe obona ogenda emaka okukola yidde yimirira ku kituuti naye ngeriyo atamanyi nti
Biden bwabasaba Mungu amugatta kenjira obo walasha nebo okendo kule mundu ezina atakiriza abalabo okulumba kambo sikula wani oile nyo mundu jeweba jira tuwagale nyo banafe tukulagane na bo tubalage virunje vili muzikiriza yafe osanga banego bane bajikiriza tubayise bulungi nga balamu newe babanga bafu osanga ku migongo gyabwe kujja kuvaka abakiriza abanasime zikiriza yafe ekyankumi omukwano ne katolu bwama buli wenabeeranga nga mukoowoola nga muganda wange nga mugajja tugende olabe ne bwe tusaba era ng'ajja naye gasajjabbi teribulako kalungi oyo muganda wange gw'olaba eyafudde kwesinza kwegaana na mulundi nagumu yakwata tanke iye n'agijja ewaka n'agiwa omusikiti nga tebalina tanka y'amazzi era bwe mubadde muva amazzi mwe bafunisa wuzu kakati ogwoga ntyo oyo mushiriku musabire ke gamba bugayagende mu muliro wandimulesawo n'okulinnyayo tolinnyayo iri bweye netuleetera abantu mu busiraamu bashemu dalo kakase yeyiri mwegendo okwongera abantu okweyongera ku ddiini yeddaawa nti baliraanwa baffe bali tubagaye temujja ne bwe tufiirwa ate nabwo bwe mufiirwa temutuyita simpologic nti bw'ogiwako ekizibu bw'okuba enduulu baggalewo naawe wuwo tebajja kukutaasa bwaba ayina emmotoka takutwalangako ojja kunoonyayo ate omugenyi omukulu ku mukolo guno njagala kusooka kwebaza sheka agaikaulimukatonosiwe mukamwana njagala kusooka kwebaza olw'ekifaananyi ky'olaza ensi okulaga nti abantu omukwano kigambo kikulu saba allah jalla jalaluhu akusiima ebiseera ebisinga omuntu asobola okubeera mukwano gwa ssenteyo nga si mukwano gwo omuntu asobola okubeera mukwano gwa mukyalawo nga si mukwano gwo omuntu asobola okubeera mukwano gw'emmotoka ye ng'ekikugatta naye mukyalawo golaba musajja kunywa kacayi nga tava waka nga omusajja anjagala nnyo naye ng'alina gwazze okulaba so njagala kwebaza mukama wange nsaba nga akusiime nawe wakuwa omukwano ogufaanana ogwo mbadde ku shomidiya leero nejjo ngaobedda ndaba abantu nti everyone deserves ensereko naye ne batamanya nti n'ensereko deserves someone like kato oba musajja wange allah amusaasire buli muntu mu nsi walizimbye enkolaganayo n'abantu nga naawe bw'olaba ofaanana eri abalala oyagala abantu babeere emikwano gyo naye ng'oli mukwano gwabwe saba allah abawe emikwano emituufu ng'omusajja ono allah amanye bakadde bange basheekhi abakulu bakadde bange mc bahaji ne bahajati taata wange saba allah jalla jalalu bayongere okubagumya ndabyeko bazonto wano saba muyimuke mutole ku salaamu abasaaba bange waalaikum salaamu abazonto bawedde emirimu alhamdulillah baganda bange mwenna abali ku butebaawo bahaji ne bahajati abafumbo n'abawulu banamuli ne bambega mwenna assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu njagala kukozesa mukisa guno nga sinayogera bigambo byange nsabe buli ali ku mukolo guno ankwatire mwamulinanye mu ngalo tusomeddwe eno insha allahu taala munyweze mu ngalo making sure nti omwagala kuba mungu agenda kutwanukula insha allahu taala omunywezeza omunywezeza bw'oba tomwagala muviire ogende kugwoyagala kuba mungu agenda kutwanukula insha allahu taala bw'olaba wanavuga vyeito ojazimbamu ku mutima muviire insha allah mugambe rabbana nabatudde ku tema olwabo mugenda lwogero olwaleero mugambe rabbana atina fi dduniya hasanata wa fi lakhirati
Wote yagala otatamu katono biike hasanata wakina adhaban nar. Allahumma amin. Inshallah munkolere kimu inshallah kumande mugende buli omwore bondi eyo kumpi ojemu lokajo yagala inshallah taala. Sabala belenga kumalira byonna. Mukama wange honorable. Njagala okutwala omukisa guno okutegeeza buli mutu atudde wano. Ebigambo bino ndakiike zange ebbiri ezisigadde ensibo zesigazza. Sigenda kusoma byakiwolimu. Naye njagala kujjukira nkolagana yange naye Isimoro. Isima yali musajja ng'abeera hape bw'omusanzewo nawe bajulizi. Nga Isima ne bw'aba abadde akubye omuntu mu kamera wano n'amusanga wali nga Isima yizo nga yasinga okutya mu dduniya. Ng'asooka n'amuwahaaga n'ayogera naye n'amukakkanya mu mbeera yonna. Lumu Isima yajja n'ayogera ku bigambo bya Hijja kubagenda emakka abaleeta amaziga zamuzamu n'ebirala. Naga tapuuta mwalaba n'essaga kasimula manzaane nga beetwala. Emukubira essimu nga muganda ebigambo nga wayogedde bikambwe. Nango baseeka sawadde siriyasi. Nadde cheki nga mubasiraamu ndawaagiri bali. Omusajja n'addaamuddamu naga nti bw'aba yazze mu kamera nange kanziremu biro bya split tuddemu twetwale. Naye bwe namala n'enkubira seeka kasimu ne mugamba seeka. Omusajja bw'abanga yagambye tali siriyasi lwaki tujja mu kamera twogeremu ng'abantu atereeze yekka. Bwe nagende wa Isima naga nti wallahi sinza kwogera kigambo ekyo nga nkikakasa ku mutima. Allah wange nawe nsinkana ntya. Nagamba naye bwe bamwagala byakunswaza nange nsobola okweyiwanako. Kye njagaddemu nti Isima yali muntu nga bw'aba asazeewo kuyingirira kintu asobola okimalako. Naye ate bwe yeegalanga omuntu yamwagalanga nnyo. Mbagala. Kabaka oyo ye mujulizi. Twali ne wali omuzikiti gwa Imam Kasozi bayitayo batya? Mawanga. Ngeku muziki chao, tuwa hitu ne Barry White, ne John White, noyo kabako, ne Isima. Zentuwa la bantu Makka. Isima nangamba ne Iseka. Ontuwa la jie Makka, ni mgambo mwaka guno, saba Allah kilize. Tugende Makka, sente ndani kituyo zichima. Nanga njino mganga kwengendo kutuwa alako, agendo kunsa sulida umra yango, ontuwa le Makka. E chitegeza Isima, dini ya wadaji kuna chi. Saba Allah jala jelaru waga zeka kulia Isima. Allah teke chitanga la mkabulie amingzi jane ejitiwa omuntu wabela msirame banga yona toina ujulisi, toina uyinza umutekako musango omuntu ye nanga katunda ye mtu onda sikuwa mkulachi sikuwa mulamula katunda ye mulamu ziwe njagande echo kuchitegeza buli muntu echo kubilisi majemba de mwagalako ngaine subi eleke njagalo mara nako ngaine subi ya ngamba seka. Buzira muche tujja kuvuka kumorokeze be ya basajja zibabera. Ngakulaga mu malili bwobulamu tujja kulachi. Tujja kuchuka. Tange chango limu wali mu ngoli mu vyeyi wa cross country ngoli mu wali. Kubanga era bisoboka. Nze aye singo kunzamu amanyi nganzo mu wali. Allah yaganti wala sawfa wa rafika rabbuka. Duli bwono katonda jja kuwa tojja kusima. Allah jja keso budembere jja kuchuka. Yabuza mkulana nami ya jidi kaya tima nifaawa. Tuwa kuja wakutuka ukuwela MPW Kampala. Mungu na kuja yu na kuruna mungu ya anja. Obatuwa alaganya mpura mpura au. Ochaba tuatini ochari u insha Allah. Sama Allah jana jirano wajira chakuri kau. Shekhi njaga kumali nizo semu na kagamu. Zikiriza marize vigamu vya nisumu msajja wangi. Mkama wangi. Eluya wija kuja. Sama katona jakuwa. Akira msamsu kura msimu. Wala saufa yu atuika rabuka. Fatarudha, omuntu okumala mu abantu esubi, tubeera mu bidaala bino, ebiseera ebisinga. N'olaba omuntu, abuulira abantu misota gya kiwalaata, abuulira abantu nga bagenda okufa bagweo, abantu baka olwedde bali mu ekono bintu bikalubya ate omutiisatiisa. Ensi egaane n'enkomerera egaane. Omuntu olina omuzaamu ku ssuubi nti embeera yonna Mungu ajja kutaira bijja kutambula. Kemaliza nako ku nsonga eyo. Buli muntu atudde wano ng'oli musiraamu. Okusaba Katonda kigambo kikulu seeka akyogeddeko. Buli w'otasoba Katonda obulamu tebusobola kukyuka abo. Ono mupya abagagga mu Uganda ono ateekeddwa okuba ng'ali mba liidinga alina ssente. Ate nga ssuuna yenze n'olaba buli wenjogera nga waali teyiza butanfu era mujja kumulaba shamba. Okakasabye mbagambye so shamba Uganda. So njagala okubategeeza kye njagaddemu byonna. Mkilize sadaka, jamani waleta sadaka. Evi kawinzo kuchangala na insha Allah ta'ala. Bino yemina kaya mbaga msajja mkaka. Sama ando menga wakatuna kumi wako kubili. Kuna ila sunna ya napitaiza kufuwa mulo ni gumu insha Allah ta'ala. So baganda wange, jangalo kubatekeze songa zino.
buli muntu omulamu atambula ngakkiriza katonda n'olunaku lw'enkomerero obeeranga n'essuubi terikuggwangamu. Kyembagambye okusaba Allah kigambo kiki kikulu. Nze nga nze enkola yange mbeera siriyasi wemba asaba Katonda, kiba kya kikulu wakati mukusaba Allah ng'oli siriyasi oyiteko ne mubondi yadde oyagala mmotoka yadde toyina sente lamusa ku mmotoka yadde tokolaki obagaye mmotoka za sente mmeka nti milioni 4-3-6 bagambe njagala eyo bakuwa testingemu ogizeewo bagaye Mungu nja kukombawo insha Allah ekiro genda ogambe Katonda nti ze mmotoka nazirambude ne sente sinakolaki. Lwaki oyita KFC ng'oyagala kyusa bulamu? Java so itako mpinaja tisadaka barakallahu fika. Hii ajaja Mungu wakumile wabao tovaa ito nubaa shala. Bakama bangi mzikilize manena akagambo kama akasemba yu. Ndi mwalimu. Mande sagala kutula nga soge ndeli gambele. Abantu bangi mbasaba mwirene subi mwuramu. Ula mbuja kuchuka. Toku wa musubi, tumara mtu subi. Toti satisa bantunga ibagenda kufa. Uli mwagenda kulia atute wanu wallahi uligwenda wanu. Bili chikumi togenda kubao. Wasikande miaka nsambu mungu sambu tuka pili chikumi. Nsambu mungu sambu kata kwa joino mena ni miaka emeka. Wanji? Kati oba nzi senze. Nawe cha tugenda kuwena nao. Oba yuteke lekisi. Nzo uramu wange mbali ya miaka aneti mula yo. Yoka 40 years. Mwesubi yo kuchusa uramu wange. Wibabi ganye mungu antwali ye mwejo nao jesha Allah bada 20 sana. Mwenye miaka makumi ya bili. Kati mwendo wa seka shalo. Manyi mbotuke ukulawo mtu tia tanzo kulingiza musanda. Mbili kumabuwa mjemwe MV zi tanzo kujia. Sama Sheikh Allah jalla jalaluhu. Kusika njiba mzata abidhi nilahi ta'ala. Nafi utuba tuze inshallah ta'ala. Na tumuzise. Abedenga tusika njiba hawa inshallah ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alamidika khairu karujillahi kunihimi. Ya ayuha mushakuna binuri jamalihi. Sallu alayhi wa sallimu taslima. Mukaseera ako seeka agenze mu kiwalimu era n'atutalaganya eddakiika ni Mungu amusiime. Wakati emyaka egyo ekituufu gye giddawo sobole okubeera mu nsi nga nabo beeyagalako. Mukadde waffe Ssebo ajja tikulusa omumuzaata ku mukolo gwali. Badde nsaba toli salaamu waali. Waalaikum salaam. Ambasada Yunusu Khalid Kinene kumukolo kwali badde sabato salamu wali. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama wange nsabo kirize nina abantu bano ne mbaweta chikemu wabe wangula mukuru Kakalam ne Sadi muzindalo guno gwamu ne dakika jino wadde ne kumi wa sala ne sala baje kubaba lili kutee baje bayirirwa